Ngati agena maso nokuregeza Dr. Jose Chameleone kusonga zobwa mayor mwachitegede konti yakuze Enzidus yakuze Land Rover zino zi defender gendo kupange miyambako okunonya obululu bwa road mayorship abacha bitutete nkanye byo walumvu kama nkidwa nga OMK innocent man bweyaita mwana mulenzo na avudeyo na claiminga ku Dr. Jose Chameleone olokuba nti yamuwa milioni z'ensimbi bbiri okusinzira ku innocent OMK innocent man agamba nti yawa Dr. Jose Chameleone obukadde bubiri ku ntandikwa y'omwaka guno mbunga zigenda kukola kolabo eya video ne audio mu luyimba lwe bayita yogerako nange mwana mulenzi agamba nti okuva olwo Chameleone abadde apulayinga hide and seek nga talabika yeekweka ddamuno addamuli ya cha claiming agamba nti ayagala Chameleone either musasule sente ze oba bakole oluyimba nga bali bakkaanyiza guno no muzee si mupya mu bayimbi there as many artists abayimbi bangi ba upcoming bakafiiramu nnyo nga banoonya okukola kolabo n'abayimbi abanene sometimes etera okuwa abayimbi n'amagezi bw'oba osobodde okukwata milioni bbiri ng'oyagala kuziwa Chameleone mukole kolabo ebiseera bisinga kolabo zino zikolera nnyo anyway ba upcoming tetera zifunamu ebiseera bisinga batanoonya bafunamu kolabo zino lwaki batokuta milioni zo bbiri ne weekolera singo yo nga nnungi n'ogye promote ebira I think is the best way okusinga okukwata milioni zo bbiri atoziwadde Chameleone katugeye wazimuwadde nga bw'okonfaminga ali mu kutambula oli myezi musanvu oli malukenye kola ki okufuluma so singa waguma n'owaayo sente zo n'okuba tune yo n'ogipromotinga bulijjo so many artists bavuddeyo nga yeeyimbira luyimba libafikifa mayiga bajja tebalina kolabo yonna gye bagiddemu okitegeera bano Jose ne Becky yakuba tune ze najja mpolampola artists have come on board nga tebalina kolabo emulese najja buzina akuba ekintu najja ng'ayitamu okitegeera mpolampola so abayimbi bano you know wanosende ngozi wa muntu changu okuzikwata naye bitirida olumanya nti waliwo olutalo n'okuzibanja oba okitegeera so mwana mulenzi tukusaasiddeko bambi mwana mulenzi OMK the innocent man kubigenda maaso ekyokubanga claiming that you paid your money of which Chameleone tasobola kubanga responding akucho that is a very common fact abayimbi abato mu kiyige if you can afford 4M ngozina mungalo lwaki oziwa omuyimbi omunene milioni nnya ne Kampala zikola oluyimba olulungi ne video yalo ne fuluma n'osigazaako neza promotion oba okitegeera no promoting a music wo nomanya nti oze mpola mpola other than okukwata milioni zo nnya n'oziwa omuntu akuwe kolabo ate nga dduka buki bukozi ekolabo temugasa kolabo egaza gwe and wegendeza ebiseera esinga abayimbi bano bakola kolabo ne ba upcoming kolabo oluba fuluma bwe pa ng'atasingo nga kolabo ajibika ye mbeera z'abayimbi gogobeera nnyo muziki kwa kolabo afuluma ng'omuyimbi omunene nnyo yafulumiza oluyimba n'omuyimbi omuto ogenda okulaba nga kolabo efuluma wiiki eno mu wiiki bbiri eziddako omuyimbi omunene abafulumiza singo ate omuyimbi omunene tapushinga kolabo ya muto kizibu nnyo abapushinga singo yagenda okulaba nga singo kolabo gy'okoze n'omuyimbi ajibise nga togifunyinamu ng'ogitadde mu ssente nnyingi nnyo oba okitegeera abayimbi bano balaba abanene bw'otukukola naye oluyimba bw'oba ng'olina bajeti ya miliyoni nnya egwera miliyoni zimusanvu alina okwambala ebintu ebirungi agenda kusaba video director omulungi agenda kusaba studio nga ya bbeeyi ogenda okuending up ng'olimba mu miliyoni kumi zotadde mu kolabo wandibadde okutta miliyoni kumi n'okola ennyimba ssatu nga singo oba n'okola ennyimba bbiri n'opromoting n'opromoting okitegeera so ba upcoming tukirowoozeemuko nnyo because okukola kolabo kiri too expensive nnyo n'okusinga okukola singo obwekyo osobola okukola singo eyo n'ogisaako bajeti ya ssente ne bagizannya n'etambula n'omaliza ng'ofunye audiensi nga n'abantu bakuwagira bakoze ki obafunye naye kolabo zino muzikola ne zifiiraawo mbamanyi bannyo muze mukola kolabo naye nga zifiiraawo awawawawo olw'ebintu ebibeerako awo n'okugikola obukozi ebayambiro nze wasomanira.